Bakatutulira ekiri abadde mu kibulu. Kamutembe tulina emiramwa mingi. Kubanga Geoffrey Lutaya kigambibwa ati omu ku bayimbi abasinze okukuba Sheraton ne bagimatisa bulungi nnyo. Kale kambatembe ekivulu kya Geoffrey Lutaya tuba tulina emiramwa egi makulu njaga tuyita obuyisinga bayida we. Ekivulu kya Geoffrey Lutaya kyafunye abantu 2,275. Ntemera mu abe busoga batabaddeyo. Ku bantu 2,275 nga ordinary yabadde gule emitwalo 15. Nti Geoffrey Lutaya bobalo omwaka guno yatunze meza 95 ku milioni 3 ezimuza milioni 5. Awo Geoffrey Lutaya yavudeyo ne milioni zenga lukaga mu 5 ku lusanvu. Ziyafunye mu kibuga. Bwe twatema ebivulu ebize bibawo mu ngenda kwangu yakwa ngenda. Ngenda lukwakwayo ngenda abantu we bagala. Bwe twatema ebivulu ebikoloddwa ekivulu kya Geoffrey Lutaya kye number 1 mu kosa tezikoleddwa. Lwaki tukirankinga number 1 nti yategese mu garden wanene. Era mu likodi yakyasinza okutegeka ekivulu awantu awanene nga ba corporate. Twandi banabo na aluna mubiru yakuba Serena. Ronald Mayinja yakuba Serena. Misa Kisamakole yakuba Serena. Nafa Gule yakubye Serena. Epas yakuba Serena. But definitely bakuba Serena. Na ero tachi yabasinzeko. Nti was at a very big press. Nti bakuba ku Serena utayabata ina wateka bantu. Nti ate Lutaya mu corporate kya mufudde ekyo nti Lutaya tabanga ko amanyi, tabanga ko munafu, alikibaita moderate. Tulina mtu kubaita lower, middle ne upper. Lutaya kati Mayinja kya musura yamala yo top. Ngabaje busaka bagaba Mayinja bazze. Chinkunyonyola nti omuntu ali waguru ennyo agwa mangu. Naye omuntu yekumira wakati si wamanyi si munafu tagwa mangu. Kati ye Lutaya mu kadongo kamu eyandibadde nga walukaga. Tabotolanga takanga wansi. Kakati kino ekintu kyayambye Lutaya nti Lutaya tayimba yimbeera ali sikasi. Mayinja osobola mutima mukabala ka big zone enansana. Najja nayimba awunye enkwawa namulaba atasenya mannyo namulaba ayina enfuusa mu bigere namulaba kugamba nti okweteka mu kirasi kintu kikulu. So yosira tone yato yambaji tematema Lutaya ya performance bulungi yagenze nakola akabadi nayimba yekanga yakatandika netroza nokoloza shagenda jimba yekka abayimba batu banajja. He was very smart. Yes sasa nayimba bulungi nga Lutaya nena aga na surprising abantu naleta abayimbi abayimbako nga Diana Nalubega. Diana Nalubega yomu ku bakazi abali basinga edobozi ne talent mu Uganda na yensi ne mwirabira kati ku Geoffrey Lutaya Geoffrey Lutaya yamukomeza ne tuba nti avumbula talent ngate wena bila Lutaya ndi Lutaya oyo yaleta ba Grace Kani bana bakole byekisiru yaleta ba Giovanni Luzinda Lutaya kira kimufulo w'amanyi tabera mu ntalo wankwe Lutaya wankwe tosobola musanga ino omuntu gwavuma naye nga Lutaya tasonyiwa tosobola kubona kizibu Lutaya niwo batakwagala musajja mukabe Lutaya ine embera za Museveni tabagenda kutta ekiro ne munyumya mu nakati ninga manya agenda kutta kakali tosobola kunonya tosobola no batu manyi Lutaya no mukwampa emitwana naye ku Mayinja simanyi kikusasira kusasira kuwetana kusasira ba mwade dudi ya milioni binako duka ko sente kiki mati ze kubuye mbere za bayimbi kasita Mayanja okalaba kaina busiru na dalo sita Mayanja semukondo bambi atenda lukalujja wanga sita Mayanja mulalu tategera butegezi mpisa mbi ndoze yakulira nyo ku mizigo ne sita Mayanja taina mutima mubi bambi sita Mayanja naba ne center ako wako ne walo ate kubaita kabaka nantu medoza ba mutuma sente nantume nantume muganda wa Irene namatovu no mufuna mu diru boya ulanga tategedde nonga namatovu milioni zo bili zizino ndideke emitwalo akale leta nako ne nantume nata nabagagala baba imbe bayigozo bamanyi ku sente ayya gukambe omuntu omutufa mwita Geoffrey Lutaya mu igozi yagaba ne kuddako message ki semakola ise gentleman takola bintu bimuswaza naye wale go bayita Mayinja agaya nendagana gwe kole ndagalo ne Mayinja batajimire aja kulimba mapasi na wandika antya nakola kiroze ne yale wale yakisana najigaya Mayinja ngate sita anda gambi ise sita kamilioni Mayinja kafeto be pankirangako ne kamilioni ati kali Mayinja no mukolero obulango ano ko radio teri kimukalubisa nga kusasula kati tikiza ina kusoka kusasula sangali ate Geoffrey misa ache atya misa kamalira katonda yamuwa abaana abagezi n'abalungi nti yamulaba nga ise family man naye Mayinja okolanga na ediru nolaba Mayinja ina kumubba bubbi eno bali mpola bali kubanga mese meketa kati Lutaya ina mwensonyi Lutaya ina namatova anawuli ate ne bapayasi nasasula mu bulumi ningo olaba zimuluma nga bakati wange uno butano sajja abosete zibaluma kati ne program ino kubulira abantu ekitufu kakati ate bebe kulu ne mufuna akaumbe mukagaba nakagwa wao yeka ndati ya mtu masente kakati omuntu amanyi fali ya sente bayita Bobi Wine awo yokagaba ane Bobi Wine sijja muwayiriza twafuna diru nze manyi bakinja bala kyakula waliwo omukazi yatupangisa mu America nampo omutwalo gwa $. Manyi amatu tubawe bimuli abenga balamu nensijja kenjawulo yange nempa manager John Sente Bobi Wine yasasula sente asasulira mu nenjawulo yange nagano gendo kuyimba ku boat cruise mu America najja ko $1,500 $1,500 za sente meka atazali ziba 5 zinto manyi ko bala milioni nga 7 kati munaye Bobi Wine nasasulire banja lyange
nze ne Bobi Wine simanyi na kyandeta kuvuma musajja oyo kyovaba enako ze mukola si banja si mwana wa banja mwabagamba nti Bobi Wine mukodo obo mukoledde ki katugo kwezi wali okoze ediru kinze nakola kona ediru kuganda namufunira omulimu America ogenda okuyimba naye kyanga naganda naye sitiru nasasula esente zali jeyo Bobi Wine si mubinga kamilioni aziga na wogana na jana yetonda bebe ko naita baba promoter miruta ya tabba ruta ya yuwe bivuru naye atatabba asasula misa kitaiwanga ko kivuru mayinja kimuyise ekivuru nti mayinja akwata sente buli wamu manya yeye sinakola kigambo kyaita sente ne mtwale tanaji kola ki nafundikira nga akutte emirimu mingi nga tasobola kubalansinga kati zeruta ya mwewunya namukubisaka amayinja London natunda emmotoka ye ampulya bulungi kuba mayinja kiki nagenda namutekako ebiseere nali wa people power nnyo nenkola sente ngamba n'abasajja babi tubabole ne baganda natafuna abantu bakuba n'ebintu wa Lutayo okusasula losi ye London yalina okusasula kutunda motoka ye bwe yatunda motoka ye najana ngamba ande wankoze ekintu naye nkoze ekintu nkusonyi ndayira ku mama wange nkoze ekintu nenze mutima nakimanya Lutayo atasobola kukola ki kubanga abamanyi Lutaya bagamba Lutayo kibagamba nti kusonyi abakuwalana kati olunaku lwe nditegeka ekivulu nga Lutayo ekagwe nyimiriddeko tali jabali yonona ebintu nasasula kuba bwate bwasasula ati sisakala kwogera birungi byokka ni professor nagambe no program abalode b'omutima bagiveeko nti atereka obusungu nakola ekintu otakola ki otamusubirira kakati bangamba ati Lutayo muntu agera Abitex yanyumiza ti yamukubako ebulanga emasaka nga bamukwana Abitex nayagala okudda mu kyalo nti ye muntu akola ekintu mu kaseera akatuufu katusubira ng'olowooza empalana yaggwa abantu babiri abalina karakter ne Bobi Wine tasonyiwa alinga Geoffrey Lutaya ompulya bulungi kyekugamba nti eyo karakita Lutaya gy'ayina ano museka ande nkwagala oli mukwano gwange naye ng'agamba nkigyewo ntya nkifunza ntya akononya kuteeka mu target kakati Geoffrey Lutaya nzina mulankirize nga number 1 mu bayimbi ba bandi kuba yakyasinza abantu era bannayuganda namwe abampuliriza ku leediyo yakyabazinga musabe nnyo mulabe ku show eriko Geoffrey Lutaya eriko King Saha eriko Maddox ompulya bulungi eriko Fred Sebatta yesu jaga bannayuganda mufenga mulabyeko nti Lutaya tanayimba ate tanakola yesu eno ordinary era tatumubanja so yemitwale 5 bebi ateze ye muyimbi wange alinga King Saha sebo tonayimba va mu ntalo zenkulamu ku internet Saha njagala kutuseko message eno wabadde ofuuse number 1 wa Uganda nofuna munakusa mu bisoto byembwa number 1 tayomba na bantu number 1 Saha njagala omanyi government ya Uganda ekutunulidde ekutya kati bagenda kutegera ebisoto bingi nawo bigwemu yevubanye ompulya bulungi kakati Saha emyaka kitolina kudda mu butalo you are the number 1 of this country how can people say oyimba abantu behave like number 1 kadajja ku number yaje kujjemo muge munyame mungambire King Saha kakati number 1 wese ofunya abantu emitwale 3 erugogo ku mitwale 3 notuza abagagga notuza abanaku ne bakola bwate nyomba ne kwezi simanya liriko abantu bayigerevo zabwe kwezi King Saha toina kuyomba na bantu botekana na bolevo levo za wansi nyo kakati ngoda ngoyomba bodamu simanyi kwa mpolo papula byeso mesa bivundi bijira ngoda ngoyomba ngoda ngoyomba kakati Geoffrey Lutaya sawa zino yala senti band music tagwanga kubanga abasajja ba band abachikuye number 1 ye Geoffrey Lutaya number 2 ye Misa Kisema kula number 3 abera aluna mubiru number 4 ne mayinja yafura kwa mayinja akola kuserena wokka mayinja kyamusula butaba na mugongo nti mayinja ina weakness 2 yala bilati yali sita nnyo kubanga omuntu wamanyi nga bola ba Dr. Besigye nga bola ba Kyagulanyi nga bola ba mayinja nga bola ba Kamino bagwa bubi bava ko nnyo ku form bakubanga joko mo kufuna form ya wagulu joko mo kugwa bubi David Lutala lyateli David Lutala achali ali modu tatuka kateko ba mayinja bali ba manyi kati Lutaya ekimuyamba tanatuka mayinja tanatuka Kamilioni tatuse Bebekulu tatuse Kyagulanyi tatuse Sebatta yali awo kati mutatasobola kugwa okumala emyaka emirala 3 ngatambulirawo mpo kakati bano benjogeddeko ba Kamilioni bagwa Kamilioni yagwa Kamilioni tasobola kufuna abantu Lutaya yafunye buli wakola sok sente tafusoka abantu 7 omanyi bwe mwagala mazima anti kakati kyasula Kamilioni naye mutamanya brand ye Kamilioni ye brandinga bubi gwe Jose Kamilioni no gende kabalagala no yimba mu pose no genda ku night ya DJ Michael ne bakusanga ngero liye bikajjo kukubo no yambalanga ebisimula abana batuma manchi bategeza ati bayita seta omuntu ngolike munyenye oyino okwemanya nti oli wanja bulo mu bantu abalala ngobalire basabe tulina mu Uganda abali basita Kamilioni is sita Paulo Kafero is sita Ronald Mayinjo ya inembera za basita nti bonaga mwembo ogedde olaba nti Kamilioni lera abera muntu echa nafuka ensolo olaba nti Luta gundi Ronald Mayinja lera abera ategera echa naoguka si akikola gali munyenye amanyige munyenye gamusika Paulo Kafero yebo watuliranga naye Kafero ngasobola kuwa ekivulu namala natajja kuyimba nadda muwala jinagamba baleke bajja kugenda kubanga basita tebamanya kibalinya Kamilioni byakola si yagala okubikola naye gali amanyi go basita ge gamusika
Ronald Mayinja byako yona abere wa Muhozi eche wa Bobi Wine luli wa Museveni si ayagala sitaba tamanyi kituufu katulwa binakola katusobola kukisanga ne sebata sita ne ate sebata yatuka basajja bano kuba sita sebata ate sita ali organize ne sebata ine bichamu bye ne ate na ine bichamu sebata yagala kumufunamu tuyunga muzi ate akuwe ekivulu nga tayagala kola ki ndoza ngulaba nti abantu basita ne baluta ya sita bano banafa sita bayimbi balungi ne sibaki sibasita tosobola gamba nti Geoffrey utayabaze Ntulati utayagenda kubera we myaka 10 nti is not sita taina characteristics za basita nti kireta amanyi ga chameleon kye kireta n'obusiru ne kireta omugwagwa ne kireta okwemanya kati mu basita bonna benkugambye Kafero yekka ye yafa Kafero yekka ye yafa ngati yemanyi nti sita nenga hiwoze sita bwe tubala Uganda basita be ina teweza basita 10 ne ate Uganda ina abayimbi nga 2 abayimba nenga tebo nasibaki siba sita kati chameleon is iliyo sita sito mwawulira kuki ye muntu aba talented ennyo ye muntu aba chameleon omuntu ana imbo lukongo yabasinga Chameleon is a versatile. Buli kimwa kisobola. Chameleon ye muyimbe ekinkolo obubi ensaka kulaba Chameleon kufanga agudde. Okimanyi Kafero yafanga agudde. Ati yali achayiba ali mulwali. Okimanyi Mozade dio yafanga agudde. Bonna bafa bagudde basita bagwa mangu. Okimanyi Mayinja yagwa okusinga luta embeera zaabwe. Nti baba ne forces bakoze ebintu ebyekisiru ate ngeno. Empisa bakita batya. Empisa mu bantu ziba nyingi kwaba yemanyi nti wakabi. Katugo kwezi ku mutima omubi goyina singa wali sita singa wanofugira na malusu. Olaba ndago omutima omubi mu studio. Ne yate kakati. Mpoliza kye ngogamba. Singa wali sita. Kasokete tujano mu radio ani avuma munne. Ati nkuvuma kugunjula. Konvuma. Kakati kunze na alwa. Chemba de nkugamba. Nti obwakabi bumuletera okukola ebyekisiru biki. Mpoliza kye ngogamba. Nti tuddayo kusuya Geoffrey Lutaya. Nti ebimwe kubyayambye Lutaya kubanga teyemanyi. Ebiyamba misa akisema kola. Mu bandi omwo misa akiteyemanyi. Ate ka misa kimuyimbi wa amaanyi. Geoffrey Lutaya muyimbi wa amaanyi. Ronald Mayinja muyimbi wa amaanyi. Teyemanyi nnyo. Naye kimusungwa yize sita alina kibaita stardom kye mu Luganda asikimanyi kati wasomera kye Kyabazinga yawo omuntu omulimu Kyabazinga Bebe Kulu si sita Bebe Kulu is a good artist era Bebe Kulu mu bantu aba just aina putuye Bebe Kulu omugamba ke putu ajija Bobi Wine si sita nnyo nenga ali mu sita ti Bobi Wine aina empisa Bobi Wine ne wabera Bobi Wine kati osokusanga Buchamani n'amubuuza onkulaga sita nti teyemanyi Bobi Wine anatemanyi Bobi Wine yemanyi ojo sange Bobi Wine siwana Bobi Wine kwezi zenze mchidamba nanga bampuliza ku Busoga FM mulekerenga ogamba ati nzipana Kyagulanyi mbamba bulira mazima kalingenda kuze Kyagulanyi nze kanse mugambe bibi byakoze Kyagulanyi wasanga mwana we kamo cha mugeto avaye mu moto kana mwa kuchikomanda we kamo cha kana asanga mwana we jinja tasola mwe matirira naye Chameleon asona kufugira amalusu Mukora kanti enjawulo ya Bobi Wine wakusanga nga takumanyi is a welcoming ne ate Chameleon asa kati Kyagulanyi agumira ebivundu kakati singa te yekola ki tibano basita kugambe Mayinja Kafero ate polisa kati ebyo kunya tabiti Chameleon yasinga obunya ebigere oli mulalu ngane Steve Jini amugwa kwa studio akunya bigere byagala jogere Steve Jini amugwa kwa studio akunya bigere sasa ko gamu tamanyi bawunya Bobi Wine just is a talented, is a younger man ayagala abantu. Chameleon tayagala abantu. Saba Chameleon yawunyanga ebigededda. Bobo yawe ngamba gendo bibuze Steve Jini mu Burundi. Hati se dinabu ino tobala sanga kujja kuledio kuno. Nze na nyini bwino. Bashegenda. Kakati Chameleon mu byokunya ate muteke bali. Kati Kyagulanyi ekikumugumiza abawumi. Amanyiti wali abantu abali mu mbeere embi. Sibe yakuliramu. Nti bobanga oli kuledio kuno ngatomanyi nti abantu babona abona. Ngatomanyi nti abantu bakita mu mbeera n'okunyigirizibwa tosobola kumalako mu Uganda kati Bobi Wine is just new yasoma psychology Harvard namanya nti kwezi mu buwumba tutu bwe mukwata bwenti kati ate Bebe Kulu ayina omutima omulungi naye nga ayina ettima mpuliriza Bebe Kulu ayina omutima oguyamba Bebe Kulu mugabi Bebe Kulu asobola kusanga enjala ekuluma n'atakuwa kyakulya Bebe Kulu ye muntu abeera n'obukadde 5 n'akuwako akamu ekitali ku Bobi Wine na Chameleon nyata bazizo guba mutima kato yakola naye nga ate Bebe Kulu mpuliriza nga ate Bebe Kulu wabata kwagala akuyitako naawo n'ofa Baina sebagala ino program ya mazima ate we tulaga masa au mazima merere mugana kuncha leero neze sifa yuko bancha bakastanjogere ekitufu ompulira Bebe Kulu mugabi ng'omuntu na yata ino awala na Bebe Kulu abakubanga amanyi ebyokologa singa asiba musabo nze radio yafane mukubire simu nagamba kabadde kanvuma tasasira Bebe Kulu tasasira ngatanga bwamparana nefa akola pati nabo muwala azisiwala na Bebe Kulu ate ziwafa muzika era bwafa kinuma era Bebe Kulu mwagaliza buwangazi
naye ngugambye Bebe Cool ayina omutima omulabe waba mulabe weddala omutima gwa Bebe Cool n'ogwa Geoffrey Lutaya guli obusinga obubi kwa Geoffrey Lutaya talaga Bebe Cool alaga manti yagala mazima omuntu ngayagala ofuna sente njogera nga senior professor Bajjo ntinonya Maddox Irene Ntale Lord Fred Sebata okolesho ya King Saha Lutaya ne Sebata ziswe ziri musende Chancellor Lugana yayina omutima omubi kyamusura buli muyimbi atayagala kumufuna munga wampisa ambi yagwa toyamba nga abayimbi ababazi nayamba ko muyimbi yagwa zende mazi zabusimanyi sende zansala bina mutu sasiro muyimbi akuba bloka tumuyambe Katonda inenso lwaki abasudde omuyimbi oyo buli muyimbi yagwa Katonda inenso mandi lwaki bagwa ne babona Katonda yabasura batikebera mitima Kamilio niyo mulama mubibwe neta ina nyo mutima mubi kyekimukumbidemu akakanya kayira Kamilio ndosoro kujana mufuna yaba yimbi aba abedda abatayagala kubafuna ngenda wiki jangenda kulangira abayimbi 20 abatayagala kubafuna ne Red Banton yatayagala mufuna buli muyimbi gola bayagwa wampisa ambi Katonda talina muntu gwasula that's why inafuna nekiroze ekigamba zinakola ke kibine kiyamba bandako nenga baze kubba bakitanga bahasira ngabaze kubba ndimo kukitereza buto kakati baba abantu mulinya lya Bajjo nenga kasuka nkiteka ko holo nga twafuna executive go nanga gabbi ne twatwa ne vice wange kiyama ne kadima ne baga bajja tusiba bajja kaba tubieki so twetegereza abantu bano ngabo ndabino birabize kubba ngabize kwegonza kakati abantu abo lwaki kantaba komire munnaku ebaluma singana ni mufere nembega tako nyatu batugenda kubba abantu zato ko ne linya lyange mbireka yesogola kisabite kamunyo manyi ndi mukunonya abantu batufe tusobola naba no gatugera kole ekintu tukole banka yaffe tukole ebyamagezi era bajja ne babirayo gwe mutima gwa bana Uganda babi kati ze Bajjo ni nelinya bampulye mu nabbi abantu nenga be kibina kanjira kiteka kuki oli mutu holodi nganda simanyo gundi buli gutulose kayina aloza kufuna mu banako atabana ko mufuna oli mukulembeze oli aganze mfunira omusala tigwe mumpa ngabo bazegabana atenga Bajjo babali bamanyi project yani nenga bakulweri nyali yange kasoke nteke project yo holodi Katonda ali abantu nina amazima mutima nikikola n'abantu abatu nenga mulama gwali gwa kujja abantu mu bwavu kuola abantu bagende bakole business nenga atogera chikola n'abafere ngola bali base kubba ngoli bafuna wabira milioni 10 adduka kakati chovana ngekibinde kitu kya kitereza kati mbadde nkola gati nti buli muyimbi golava abamba akwata bakazi ne okulepinga omukazi kimanyi kisirani kyabulabe njo omukazi akolekera ekisirani kati abayimbi abasinga abagwa balepinga nga abakazi ata bakazi babo abayimbi abasinga baloga nga zwalo muyimbi gwe manyi ya saddaka kiki bamutuma olulimi lwa timba na rutwale omusawo nasanga muyimbi munne naye nja kumogola wikejja kiki abayimbi balogo eddogo lyabasiba era mu abantu beno mulijjo nino begayide muve mu bitu by'obulogo wano ekiyimbi ekigenda kiwana sitaana sagala kukyogera linnya kigenda kipreisida gwera baje kigenda okumala kigenda kufunikira kigudde eddalu abantu benda bamokinga Katonda mu public tebafunanga maanyi Katonda kubonereza ayine namubiri aliko ku batifale n'abuuza Yesu yani mugenda musome ku bayimbi bayita the Beatles King Saha mutamanyi wango nakulu yali jake kigambo King agenda international King Michael DJ Michael yali wamanyi okusinga King Michael ziza bafana yogera bogezi Katonda walaga Katonda tebamukogera ndaba kiri mu stani ya mukama wange simanyi stani kyangamba kyenkola nentunulire ekivubuka nga kiyongera kudda mu ddubi ate biwagize byakyo ne bikiwagira ekizibu ky'eggwanga lino balina agawagiza agatalowoza bojjawo n'obigambako nga bivuma Uganda erina ekizibu tiboyogera amazima byo byagala bitambuliza mu bulimba na ssuubi oba muwangudde Kawempe oba mufunye obululu emitwalo 10 ze sigenda kufaana bana Uganda bawumba tuupa nga twakagoba mpuuga nga kabedi bwani kakasiba katukuba nga abasajja b'obusuuti basinza okubonya abone NUP gwe nojja n'owata wakasuuti omulala ogatteko nekirati looya nze kisikiriimu njagala bano batomere ku byabwe nze njagala batomere bakole ki nze njagala omuntu alina kye bayita loyalite kintu kikulu nze ssanyu lyampulira nga bafuuti soja bali ku parliament bateesa kubana abaana abaleeta enkyukakyuka saba bano babusuuti ab'obusuuti omulimu gwabwe gw'omutwe kuzanyira ku banaku bayina kibayita emotional intelligent ajja neyefuula neyegonza wegenderezanga nnyo okweza omuntu eyegonza abamubi nnyo ye wegenderezanga nnyo omuntu yakola ki oyo omusajja yegatta ne mukazi wange ne bampandikira ebbaluwa musirabirira mwana oyo nalukoola n'awandika ebbaluwa naye nga omwana mulabirira mwana gwensinga n'okwagala winakakazi obufere bwabwe obusuuti nze sobola kwagira nalukoola sisobola Kawempe yonna ne bwenera musegirinya olukwe Kawempe yonna ne bwenera wasegirinya simanyi alukoola buli milioni 10 akamba gye tekali baamu bamanyi obunafuusibwe nga twakakuba bampuuga mbadde nga mundaba nga tukuba bampuuga babedi wanika zemba kuba ne bakaba amaziga ato era basese bolaba nga abedi wanika avuddeyo okuba omuntu omanyi amuwagira kakulaga amagezi g'abadipi abedi wanika yabadde ku CBS ne yeefuula akuba nalukoola we nategeeredde tibana abasajja badipi bonna bakolagana obwongo butambula psychology kankuyigirize omuntu bwakubanga omuntu omanyi aba amuwagira kati abedi wanika ampuuga nalukoola tasobola kwevaamu DPS nga abasajja abakodo DPS nga abasajja abalimba
yesinga abasajja abafere yesinga abasajja abakomidde Museveni mu ntebe mu kifaananyi kya struggle omuntu bagamba nti ndi wa DP ategeeza mukodo Nere kankubuze mu kwezi mu busiru bo omuntu yakajja mu kibino mwesigo kale kwezi mu bugezi bo omuntu omwesigo otya nga wakabera nayo mwaka gumu kabe Museveni akaddiye omwaka gwaweze kabe Museveni akaddiye yawo wabala mu minister nga mazina emyaka 2 loyalty kintu kikulu mu politics tomanya bigendera bya muntu bana bayogeza people power bebafuma besije nenga bakolera Museveni bile byo bufuzi jaga tusibule ku maso bali ku musala omulaba kuvuma besije atumanya ani gwakolera nata mbafuma besije kati bakikola Museveni akikola bakobe besije bakobe kabaka Kyagulanyi bamuleke mu banga nemekutwala struggle kati nze bajja yige student of psychology in the biggest university of the country Makerere ompagize na rukola I can't era nali subira mukawulo ku kadi nali mpagira magala yera candidate wange number 1 umalo magala kale bato jiwadde magala sasira segirinya ojuwe luwemba ojuwaka kavubuka kubanga kagamba nkuwaddeyo omwaka gumu ekisajja kijagenda kiwono gwenjagala genda olabirire family kale oba tokoze ekyo kayite okagamba ngenda kuwangayo milioni 3 buli mwezi olabirire family kale oba tokayise bayite bonna obatuuza ababaddewo obagambe fena tufuuke family ki naye bano banyomba baze mu malisida propaganda simanyi gwokolera amongi simanyi goli wa Museveni simanyi goli munyampi tebikyandya kati bompita omunyampi nevaako ki bongamba nti nkolera amongi evaako ki omukulembeze badde nsubira next MP Kampala Central Lubongo yanze gwempagira era bwe njagala ayitemu nabadde musubira okukwata essimu okubira okuva konsereko okubira Luwemba okubira abantu bonna abeesimu bafuuke wanu ki kuba akaluke bagenda mweni alemu ekagala mu bulamu ne mu buki singa Nsereka ajja independent nakana ne kajja independent kaba kakendeeza bululu eni ale mwayizo okutya okusondeka kali katulangire mu Luwemba osobola okwagala nti Luwemba tawangudde kubanga kkiriza gana mu by election zonna sympathy kintu kikulu tutwale kati ekisanja kikyali kya Segirinya era abantu bangi abanyize omwana wa Segirinya butafuna kandi kikkirize kikole ki kakati bamanya nti abantu banyivu bakumaako motya balagenti oli wamu ne Luwemba tofuma kavume tokakuba malisi kubanga Lubongo yawasomera Harvard kwata abaana abo bakubire bonna batule ku mmeeza muve ku busirusiru bwabo n'obuvubuka bwa social media obeera kuno okwasaba kayito kagambe ngenda kuwa omusaala kale ngenda kuwa ekifo kya kansala ne bo bali mukulaga mayine beera birati mukama waabwe Kyagulanyi yali product Kyagulanyi yagenda mu DP ba mu makadi nagenda mu FDC ne ba mu maki najjanga independent kweze ine myaka 5 mu 5 politics asobola chike dakika yonna politics achuka akana kasobola kujja kawembe ne baswaza Kyagulanyi asobola genda kawembe ne bamugoberera nalaba abantu milioni 3 naye nga Luwemba bagenda olangirira kakati okwe walobi okola kinga SG kwata Luwemba otule naye ku meza tomuvuma gana bona abamuvuma obagambe nupu ya one family bona badema bigana lukola nange yachawa na lukola kula personal reason nango solo kunkubira simu no convincing nali ku protestive vote mufumbira yanku ile sawa 2 nanjigiriza kibaita ki ngora bacha ajikuba mwakanya na mufumbiro yajigiriza nanda kechigendo wacha wenti kibaino kola mbateko kola banga bageza ko Museveni bageza ko kati bugeza kati Museveni gumujje ko gwataniza kwa chito mujja kubesije babesi katwachi wesi bakomuntu ali mukomera kati mbadde ngugamba nti njagala mbabulire kana akajanja ke muleta no busirusiru no buvumo bwa boy manyi balina obuvumo toyina kyo tugamba walya olimbe katebukola ne bakuvuma omuntu we simanyi omuntu munene simanyi wakwata empologoma obuvumo tebukola magezi nakugamba ku wiki ewedde Kyagulanyi abulamu ekintu kimu kuyiga akola n'abantu batayagala na batamwagala onaku Kyagulanyi lwayiga okola n'abantu abatamwagala ne batayagala lwalijjako Museveni eyo aspect Museveni yagiina akwata kayikola mu ngalo yali amujja mu ntebe kati Kyagulanyi sebe jamu no stado oluntu tuno noseta nagamba kansange kwezi mu manifesto yange kansango no mu manifesto yange Kyagulanyi ali wala ne swage tagenda bwete ekone era yakonyedda manye ekigenda gikonya kulowooza nti baamaanyi asaba afuna numbers katika kuyigirize Museveni bagenda wafuna numbers mukoza afuna numbers buli muntu agenda mu bantu bana Uganda bankwe yesere ko Moses wanakubulu naye agenda afuna numbers tezikulimbanga politics gaba magezi mazale ntudde ne bajjo mbega bajjo munyampi mujje muntu ekirungi bajjo no mukozese kati bo batasobola kutula na Luwemba na Nsereko n'abantu bonna ogenda tula nani ebifo bingi buli musubiza akafu ogambe na family ya Segirinya ndi Segirinya tujamuwanga yo bukadde buna toyina kyofirwa kibina kifuna sente Segirinya tumwadde yo bukadde buna labira na Girinya labira abaana ojje mu public nga mukutte ekifaananyi nalukola nga akuta Luwemba ku mukono Nsereko ali wali kibaite kibina ne bana bafugisa swaga bo bamanyi tibajja kulede no bawana nti beba kufunamu kanizo okuwana Kyagulanyi nfunamu kakati bo bamanyi bakozesa force toyina tuwagira ko mpaka ne bera birate Museveni asobola kusaga bucha na mukina namukubira saluti namugamba jambo Mr President ne Museveni abategeza nti bucha oli zoro omugezi omukulembeze ina kusinga bokulembera magezi Museveni andi badala cha fulu zoro fulungu ali fulu figa zengabe fulungu iliyo yogide sirumani Museveni fulungu yandi badala mwagazaje Museveni yandi badala yagazaje bana bantu bana munyoma kubanga Museveni amanyi politics akantu katulobe katika mchusa
kino njagala mukimanye mwena abapolisa kuledio kati olina kuba wa magezi nnyo Kyagulanyi n'okuba mukulembeze ali international tolina kyofiirwako kwegooza nga olina kyoyagala buno obufuuka bwa internet obukugula bufere busirusiru tebwagala ogende mu ntebe kituufu Lewis bw'otokwata essimu kugatta bantu bakwagwesa bwetale jeno you are losing it all NRM ejagenda egula akaana simanyi bakajja independent batekajja nayo nakoleka nagamba tekajja independent kagenda kendeza ku bululu bwa Nuupu nawe kanakendeza obululu 10 kabaka kututte omuntu omukulembeze omutuufu tokkiriza ompulira kujjako ene namba omuntu mukulu nnyo omuntu omu ati musitwago w'amaanyi bino teryayiza bibagamba bagala babawaana bakulembeze ba Afrika okuva ku Museveni ekyasuula Obote yalinga mulogi nga bamugamba bawamba Serena nga nyobisi ngagamba nze nsinga kasita omukulembeze aba n'amalala omukulembeze aba tayagala gamba ku nsobize omukulembeze alowooza nti mugezi okusinga abalala omukulembeze alowooza nti taligwa lwofuna ekirowoozo ntogenda gwala olunaku lwongwa lwebakutwala kakati zinabadde nsuubira Nuupu okubeera wanu family okuyita abaana abo babayite batuule Luwemba twawadde na lukola kati tugenda kuwa meya Kawembe katugende banagirinya milioni 3 nebekubye ekifaananyi singa kaliza nsolo kisa Luwemba okungenda konga independent noli nsolo zero mulago mu box ne kali ja independent mu box ino bulungu 15 okuda bulungu 15 obumanyi bulungi kubanga ti Museveni ajja kukozesa omukisa gwa Museveni talina kyayagaza Luwemba kubanga babanda jabo okanga Museveni si abaguzi bajja ko bakoledde Museveni omulimu gw'amaanyi okutematema mu bululu kubanga waliwo abantu Segirinnya oyo mubaka bwe tulina nze sobola kuyimira ku radio kolone negana Segirinnya mpuliriza naye munankyawa naye munanvuma Segirinnya Magombe gyali njagala akkirize waliwo ogusajja ogwalina face embi ogwali gufaanana ng'embizi ku bajjo tegwanvaamu kuba ebikolwa biraga nti Segirinnya temumwagalangako yali mulamu nga mumuwalana afudde mu kuba bipande bwagezi nebufuna chance ne mutafana ku family ye oyo Segi yeyamba nga abanaku nga ndaba waliwo omukazi yatufiirako mu ddwaliro w'e Nakaseke kati nze nyimira nte ku radio ne mpagira nalukola talina kyeyali akoze ompulira bulungi nyimira nte ku radio ne mpagira nalukola sente zimuluma omanyi wakisikiriza propaganda wo nalukola kuwo 10 abanga akuwadde ekitundu kyekyebu tagulanga ku kaadi nze siwoleza Nuupu ate kirungi nze mbadde njogera amazima teyagigula ama abawuliza radio Kyagulanyi tali mu level ekwata ku ssente bwa nalukola mpuliriza nze kyendabaawo Kyagulanyi yinza okuba tayagala Segirinnya ku mutima mpuliriza nze katubulira abantu bana amazima nti naafuna chance naawe nalukola kaadi kuba tayagala ani naye Kyagulanyi takwata ssente njagala mumujja ku propaganda Kyagulanyi Nuupu ssente zefuna zimumala okumukozesa ensobi okukwata buno obusente omuntu yenna gyagamba nti Kyagulanyi yagula kaadi musiru omuntu oli musiru kwezi Kyagulanyi tagula mpuliriza mbadde njogera amazima waloze muntu anaatera kufa omusawo Muganda bwajino ganti ndogera mujja wange nga mujja waina wiiki emwafe naafa omusawo Muganda yeewaana kati kwezi olinga omusawo Muganda eyaloza anaatera okufa kakati njagala osazeemu kiri nti nalukola yagula kaadi tagigulangako Bobi Wine sente zimutuusa nakuwa sitole nti nze kennyini ne mukasambidde ne Bebe Cool twalina diru ngeri mu bilioni 10 Bobi Wine yagitugobesa nga tanafuna kirowoozo kya kufuga president Bobi Wine za kya sente muwolereza kyesiwoleza ku Bobi Wine awalana nnyo tasonyiwa Bobi Wine tatwana muntu gw'atayagala nabayagala takwana muntu batamwagala kyekizibu kye kyokka era ebizibu byagenda otumira kyekigenda obireeta kyokka naye sente tekyusa Kyagulanyi era olunaku Kyagulanyi lwalikwata sente ez'ekibiri lwaligwa akimanyi ekyakya ya Bobi Wine n'empuuga kulya buwumbi 15 olwagikogera kunjo mpuuga oli musiru kati nze nanyini bwino tasobola kumukanya buwumbi 15 batunda Kyagulanyi yempala nawe evali Bobi Wine tayagala muntu ali after money katasobola kukwata sente za Nalukola just milioni 2 nga Kyagulanyi afuna omusala mu Nuupu kati Kyagulanyi akulaga milioni 2 Kyagulanyi babanga afuna milioni 3 baana mu Nuupu ziba sente meka ojimanyi Nuupu ina budget kati nga lwakyakwata obusente bwana ngojimanyi Nalukola goyogerako abakujjako milioni 2 kandi gudde neddalu gomanyi omukopinga Nalukola awe Kawempe tasobola kuweera wadde mwana n'omu Nalukola tasobola kuwa Kyagulanyi milioni 10 kazibe milioni 2 bebamanyize nyaga bina Uganda bitomere ze bina Uganda bambifaako kakati byo kabitomere bikube endulu bimale bitomere bikabe ze bijja ze ndi round about njogera mazima Nalukola talina kyagenda yakolera abantu kakati bwe kyasaagala mu myaka gyata no mweta tuddamu kuwayiza Kyagulanyi kiti yakwata sente era omuntu ina batafuna mazima ku bajjo kitegeeza oli musiru nze omunemba simwagala mwogerako amazima Nalukola mugezi naye mukopi mukodo munafuusa talina kyagenda kuyamba Kawempe naye nga amagezi agakola ki agayina naye tayagaliza kakati Kyagulanyi yazzeemu n'atomera mpuuga paati tutayiga
Kyagulanyi bana Uganda tebalina njawulo bamala kwekola ne baleka bajjukira okubuuka nga wakagoba babeddi bwani kabakusumbwa atole tutyo musajja w'obusuuti eyo kadi jiwe magala bafutu sajja beyagale wasegiri wo mwana wa segiri nyesega miji babi wayina yagala segiri kubanga kitwale Ghana segiri mubaka akyali weka wempe kawempe talifuna mubaka nga segirinya kawempe badde ino kuddamu mubaka afana segirinya oba umaru magalo ba Alex Luwemba mzebe mpagira alize go mutima gwa tusubira kunzi yako alize sigenda ku miyoro gwa social media alize sigenda mu Kyagulanyi aragidde alize sigenda musimanyi gu nero ndira netegerera ebintu bireke bichamuke bije tomera nalukola wabibi mulabe bigambe kale kibajje kyatugamba fabalanzi wetu Yesu Kristo yamala kulanga nadda Yesu Kristo yamala kulanga nadda mfe abalanzi tubabwe tutyo tetutya Ize bagaye mutia muno muntu obuvumo wa social media musimanyi bajje walya simanyi olimbega simanyi nzo obuvu nze I'm a prophet my friend I'm a prophet Oteketa buno kagena jawo komiko gogamba abantu mu Bobby yali Bobby tali akusegeza nako Bobby yazemu kutomera mulundi gwe gwakubire Bobby n'abantu bebafuga bafanagana tebayiga Boba tosobodde kuyigira ku nsobi za mpuga babwanika bamukaaku oliyiga ddi omuntu gwakala mu mwaka gumu wadde mwakola naye omwesigo otyanga yali sekondiro bino si byakuyimba bino bya royalty omwana bamusibye magala mu kadi asanyuka ya futu soja basanyuka baza bafutu soja basanyuka baza kumamba zagali agajobolo bakade basanyuka nawo banyifu bala banga babona abonera bwerere ababana bafutu soja zenkutango bakutteko bayina empisa basajja batu banonya kubera bulungi baweyo omuntu agenda bafanana bayisigwa kubibambi katichegezo abatufu kakati ana banyivu birabe nabegumya bwegumya kanalukolo omuntu omagenda bayambaki agenda bayambaki kati kyagera tereza mungu amazimanze mugera mbadde professor mugera kunja nabbi bajjo mugera kama nabbi bajjo era kama namugambe nabbi bajjo oyo musajja wabako yakayekero mujja kaba maziga muri ejusa Latifu kaleko ati mbera Latifu sebagala kuba Latifu mulabi mikolo jya nubu yagabanga ni basari Latifu yagabanga ni basari oyo atasoba goma bade mitwale ebi ojo ngambe atasoba gabade dipi bo muntu bagamba ngati gaba dipi goba aye geta totamba ka dipi totanga mu kasajja kuko totanga kunja kuko kwazo tuyanya utaka ko esigwe nawe ndio kwa swalwe totanga mu kungamba dipi obulambo bonna omuntu yenna bwangamba ngati ndi wa dipi kachida kama no mutima gunu bajja kuvayo totanga mu kunja kuko tongamba ka dipi banja kuko bago tongamba ka dipi tongamba Chagwa ikatomere chagwa yatomere bibiye acha muke bibiye mpuge yakukula bintu angatole omulala muri kula ddi bana joli nyakusanga mugulunku government it was one man bajjo yayimiranga ku kigambo kye nza stand on my word sigala bagenda bafuna abantu sebe bafune bawangule batolaka luka kikolimo kalulako ka kikolimo kagenda kubonya kabwepe myaka jonna katonda agenda kubagamba bate mwajjukira mwana gonna bawa nafa bamubonya mukomera bamubonya zanga mulamu ne mutanda mubonya ekyo kikolimo tekiri bavaako era weka wempa asura myala ejunya ogenda kusigala myala ejunya waweka wempe bateka kikolimo batamira magezi mazale muri tegera ddi oyimani wachinjagala nyo busogeno busogeno abakabo opposition babiri busuka yetegerera kaba kuba president katuwe Kyagulanyi tetujja kuwa mubaka olwokuba Kyagulanyi ayogedde balonda busobozi n'ebiganda obulago bunnuma ebiganda ebyefula ati bigezi fe bimukasa tuyina enkwe osobola okulya musegiri nyolokwe segiri yatali kamulukwe abandi badde batekawo ne president bagamba nanga eno kadi tugiwe segiri nyakubwerere ngati bamazina genda mu bya kisibu eno kadi tugiwe segiri nya osobola okulya musegiri nyolokwe akasija akasitulanga amatoke nakayamba abanaku twawuliranga bane kabimbiri mwe bana Uganda ayima mujja kufanga kubonabona mujja kufana kakolimo gamu njagala obusiru bubonone tuba tutu mubone obana bamubone bufenga buzirika mulabe dikatonda jali katonda gwesiza jali agenda kuba kawempe kikolimo njogede busoka ndakuza mwezi 16 ekikolimo kigendo gweka wempo lichibulira bigera kusigala nga byayuya nga byogera nga byasama lwa busiru bwabyo osobola kulya musegiri nyolukwe bebamanyi ze bebamanyi beke batambulire mu bikolimo byabwe zine mikolo jange sirida musegiri nyolukwe